Very good morning. Njagala kulamusako omulungi ali ku munnyo eno program tambula n'okumanya. Nze kisacha atagenda ndino omulungi Susan Makula Bujingo katusimbule. Omuzadde webale kubanga ofuddeyo ku mwana, bamaama mwebale. Bamaama balina party y'amaanyi ennyo ey'enjawulo ku bataata. Mu kuvanga omwana akyali mu lubuto nti obuvunaanyizibwa Katonda yabutuwa obw'okubanga bulaba bwe yatonda ensi n'agiteekamu byonna. Kati bw'atyo bwe yatonda olubuto lw'omukyala n'aluteekamu omwana. So omukyala alinga nsi. Ensi eno omwana omumwali gwagiwa ekirungi okuleeta okuzaala ekirungi. So omwami oba taata w'omwana obulamu bw'ono omukyala obwetikka batero tugamba abantu abalimaye ekika ky'ettaka y'emmere gy'ofuna. Waliwo emmere etakulira wantu awamu olw'ekika ky'ettaka ekiba kiriwo. Kati ojja kwesanga ettaka eryo liyinza okuba nga si ddungi naye ate n'ogamba kanditeekemu ebigimusa kandifukirire so that ky'osimbye shida ne bweba season ki gwalina gwe asimba gwalina okulowooleza ettaka eryo gwalina oddimanya nti ettaka lino lyennina kikaaki. So jasanga abakyala abamu nga baakula ne basingle mothers, ojasanga omukyala omu nga yakulira mu maka agali violent, ojasanga omukyala omu nga teyafuna bantu bamukuza mubuulirira. Nawe kati gwe nannyini mukyala ono agenda okwetikka abaana bo muwe kyonna kyabulako so that abaana bakifuna. Teweemulugunya bw'oba wawasa tobe okwemulugunya kutera mu kuva muntu okubeera nga kino kyalina sicho badde osuubira n'otandikira okuwishingira ate ky'otaafune oba ky'otayina. So alinga mwana nti omwana Katonda gwakuwadde gw'olina okuparentinga si gw'owishinga the one you wished you had. The one you wish you had. Kati otomulina. So parent this one. Singa nalina omwana ngo wa kisaache sigolina. Olina wo kati oyo gwokuza. Nti kyewetaago muwa we kibanga osobola kimwana afano wa kisaache. Kyobo muwa. Well and good. Naye engeri abaana baffe gye balina purposes ez'enjawulo. Omwana Maria gwe yeetikka mu Bayibuli ayitibwa Yesu. Papa se yali ndala ku ya Yokaana. Yeah. Elizabeth gwe yeetikka. Kati ate Sarah ye yeetikka Isaaka. Ate Rachel ne yeetikka Yusufu. So abaana bano banjawulo mu purpose kati ekyo kya Mukama. So yinza okwegomba omwana omukuzenga ng'ate omujja mu waliwo kye bayita will alignment. Omujje mu kyalina okubeera olina mukuza just mu right way eri bibiliko. Kati bino abazadde betukola njagala obeere bwoti, njagala obeere kino nga wembeera nga sisoose kwebuuza ku Mukama kumbuulira omwana ono kyalina kubeera mbeera nkola nsobi. Oba okola nsobi kubanga ffene Katonda we co-parent. Waliwo omwana yali ayogera kati muntu mukulu naye yali ayogera about her childhood. Yes. Nti ye wa wakati ayina baganda be basatu. Kati tubali kubawala abawala bali basatu kati ye omuwala wa wakati. Bali banne bonna nga abazadde bagamba good girl naye ye Eva ngalinako ekikyamu. Kati ekizibu ky'abaana bwe rebo wawaka. Because oyagala abeere nga bali si wagenda obeera. Era osobola osanga omwana nga academic performance ye mbi ku balala. Gwolina kumakinga sure nti omwa byalina okufuna points zasobodde ofuna zaleeta grades zasobodde ofuna nti abaana basinga waliwo abaana bolabanga effort bambi bagisaamu. So zasobodde okuleeta kubanga tomanyi gyalaga. Kati omufosinga kudde eno nga si gyalina okubeera. Katonda alina byatusobozesa byatuwaako tumanye. Atulaga signs. Aina just byatuwaako ebimu naye ffe byonna tetumanyi kubanga ekyobuyinza tetubuyina is all knowing sife. Kati ku mwana ono kyovolaba nti ye agamba I knew you before you were formed in your mother's womb. Kati ya mumanyi azini alinga atugamba nti ono gwe mulaba agenda okujja nga nze manyi kyagenda obeera manyi bwagenda ofaanana manyi bwagenda okukola bwagenda obeera kati njagala onnyambeko otuukize kye nnina.
machovola ngo obwana obumu omwakana nko kajja kuzanyira mu ttaka ogambe yekaabaki akalala nkazanyira mazzi ogambe yekano ati mulala era lwaki nkyogedde bwentyo nti Yesu yakula mu bazzi ate gundi omwana gwe bayita Samwiri yakulira mu yeekaalu yes ne Yesu yali omulokozi kyokanga ye yali omubazi si ye yakulira mu yeekaalu kati omwana osobola okuba nange ensinga nange oyo mwana wange banange omwana oyo mwana ye musabi nnyo waliwo otubeera mu church n'olaba abaana ne weegomba omwana noga mwana wange singa alina okuyayana kw'okusaba ng'okwo okwo ekinawo kye ky'omuzadde oli mutuufu takulina kubanga okuyitibwa kwe si kwekwate tekuli mu kkuba eryo nza n'okuba nga weegomba omuntu nga olabanga asaba ennyo naye nga byalowooza birala nnyo bulungi nnyo mukama yatukweka emitima waliwo abaana nga bagenda weerereza mukama mu yeekaalu abalala bagenda muweerereza mu bbanka abalala bagenda muweerereza mu makooti mulala mu masomero nga mukama ayagalayo looya ow'amazima kubanga buli mulembe Katonda byonna bye yatuteerawo abamu ne ba remnants waliwo abajja omuweereza kwagala butayagala lwabala ne bakola bubi wajja kubawo uwe omuweereza so era ne mulembe ogujemye mubaamu abamuwulira Katonda ate era yesigaliza kati alina ensonga lwaki ono omwana amuleesa kati ono omwana bw'amuleeta buuza mukama mugambe nnuŋŋamya kati omugambe nnuŋŋamya omwana ono mukuze mu ngeri gy'oyagala Katonda ajja kuyo jalaba bulabi nga wakoze ekintu omwana n'avaamu noga banange nze nakuza omwana munnange tegaali magezi kyali kisaakyo mukama alina bwakubulya naga kati mutweke mulina essomero nga gwe nobera onoga oba mwana mutwale mu ssomero ki ddoboozi ne likugamba kwagabiri lino nga ye amanyi awo alina okuyita ajja abamu bajja koma mu senior 6 nga ye awo yabala wajja okukoma abalala ng'agenda kumalako kati ono gwolaba oluusi ng'omwana atalina magezi tomukubira kintu kufuuka oli tebalina egundi papasi yabwe si emu mu nsi kizibu okusanga abaana nga bagenda kukola ekintu kyekimu era we banaabeera mu professions ezimu ogenda laba omu ng'ali beta ku mulala ekitegeeza nti Katonda baba bagadde mu kifo kyekimu buli omu agenda kukola kirala so ng'abazadde abaana bano byonna nga twagala baweereze papasi yabwe etuukirire mukama gye yabatondera ekintu ekisingirayo ddala si kusoma kukulu basome era omwana mutwale ku ssomero naye ekisingira ddala omwana mulage Katonda lwaki ffenna tukimanyi yensibuko y'amagezi lwaki omulaga Katonda kubanga yamanyi papasi ye era wonna wootabeera Katonda agenda kuba akola omulimu gwe gw'okola ogugwewaka byonna then buli lw'omusindika mu society Katonda agenda kuba nawe mukola babiri wanajja kubulya ekyokola then ye yeeyongereyo agende n'omwana gy'otali yajja omulungamya ku byasalawo yagenda omulungamya kubanga omwana ono wamumutegeeza nawe omwana ono okusalawo kwe kugenda kuva kumanya kwamanyi abasinga tusalawo lwakumanya kwe tumanyi tusinziira ku kye tumanyi naye engeri gye ndaba essomero lino olisomesa bulungi likola bwe kine bwe liti kyangu okulisalawo okusinga lyotamanyiiko era lyotamanyiiko ojja kubuuliriza lwaki weetaaga omanyi olyoka osalewo twalayo mwana so kati omwana ono okumanya Katonda kugenda muyamba mu kusalawo kubanga mu bulamu gaana yagala gaana ayagenda tuuka mu kiseera nga yayimiridde yekka ng'ali independent from you kati nga yalina okusalawo kati okusalawo okwo kuluŋŋamizibwa ki era naawe omuntu olina ze tuyita ebintu by'okkiririzaamu buli kyosalawo kisinzira ku ekyo by'okkirizaamu kati omwana ono ekimu kyakkirizaamu agenda kuba Katonda agenda kusalawo okusinzira ku kukkiriza kwe my faith eddiini yange egamba ki Katonda wange agamba ki era bw'oba omuyigiriza Katonda ajja funa eddoboozi nga limubuulira tokola kino nedda kati agambe saakikoze ekintu kyaŋŋambye naawe oyo ye mwoyo amutuddemu mwoyo tumuyita ekintu era Katonda takirina mu buzibu ekintu nabadde nno ngenda kuyitaawo ekintu ekiŋŋamba
So omwana ekintu kyonna kyana facing mbulamu waliwo okusalawo kwegenda okubeerawo mbulamu bwe agenda kulwana oba amugana okulwana agenda kukutta omuntu oba ogenda labe embeera yonna gya facing yeetaaga okusalawo ng'omuntu wadde muto abaana bato basalawo ne balwana abala ne batalwana abala ne baloopa kubanga mama we yamugamba buli ekikutukako yogera oba taata we yamugamba abamu tebalwana kubanga babeera tebalina maanyi babakuba ogusooka n'agamba siridde kati abazadde essaawa ne tusaba abaana mubateeke ku radio ffe katwogere nabo omwana atuwulira bw'oba oli mu kristaayo kubanga obusiraamu sibumanyi tetujja kwogera kye tutamanyi omwana omukristaayo atuwulira tulina katonda gwe tusinza ffe ng'abakristaayo ali mu busatu God the Father, God the Son and God the Holy Spirit era ebimu challenges zoyinza okusanga ku ssomero ye muntu okugamba abeera atya katonda nga mirundi esatu olwo bakatonda bali basatu nga bw'olaba omubiri gwo bwe guli body soul and mind yatufominga mu ngeri y'emu mu kikula kye era yagamba let us make man in our own image so tulinga ye tuli mu busatu naye nga tuli ki nti mind ye ina weekolera omwoyo gwe gulina gukolera n'omubiri gwe gulina gukola nebyo nno bikiriziganya body mind and soul. Okay, mind yo yegenda okugamba yawo okulaga omubiri gwe gugenda kutwalayo soul yegenda kubeera affected by that so that oneness omuntu yenna akubuuza omulage ekyo bw'oba obwongo bwera nga butono nnyo nga weetaaga omutwala omwana ku leve endala mulage eggi omugamba olaba eggi liina shell liina egg white liina ne yolk but it's all an egg in different forms so bw'obyawula era bwe tunaasanga shell nga ziri awo ne bakubuuza biki ebyo ojja gamba egg shell nga tubyawudde bwe tunaateekawo eggi kino ekyeru ekiba mu ggulu ne bakubuuza kyekyo ojja gamba egg white kati yolk bw'eneba yokka that's still a yolk naye nga ya egg zonna sigala ne title ya egg naye nga different forms so we have God the Father, God the Son, God the Holy Spirit different forms kankulage fomu endala tulina kye tuyita amazzi tulina kye tuyita ice tulina kye tuyita steam at the end of the day gonna mazzi water but in different forms you heat the water you get steam you cool the water you get ice so buli kimu kirina we kifunctioningira kati katonda waffe ali bw'atyo yenna katonda ali mu different forms naye byonna bw'obigatta wamu we have God now kikyali ekisookera ddala katondawo is a creator ekimuyisa katonda it's a title eyo title sirinnya lye title eyo yennyonnyola emirimu gye that's not his name nga bw'nagamba nti ono musawo ekimuyisa omusawo mirimu gy'akola ekimuyisa pastor mirimu gy'akola ekimuyisa teacher so ne title gye bayita katonda creator ye source yaffe existence yaffe eva ku ye so omuntu tatonda era omuntu ajaga banange yatonzeewo n'ekintu kyogerwa bwe kityo kubanga alina kyataddewo into existence naye mu kutonda kwe twogerako kwe kw'okubeera nga ebintu byonna birina we byava keba emmeeza teyajja yokka emmeeza ejja lwa muti ogwateekebwawo katonda wonna buli kimu wekitandikira waliyo source waliwo wekyava nti naawe omwana olina existence olwa katonda okutonda abazadde bo so abazadde tebakutonda
Katonda yatonda abazadde n'abawa obuyinza kyovula bamuyita Katonda wa kunsi omuzadde n'abawa obuyinza obukuleeta naye nga already wabadde existinga. Katugeze omuntu ng'obeera mu kyalo wonna yonna mu kyalo gy'obeera ng'olina ebintu by'oyagala oweereza e Kampala now abifuna gw'obiweereza asiima bbaasi ebireeta oba abiwadde bbaasi abiwadde bbaasi so bbaasi bagiwadde buwi naye bbaasi eyo olina okunoonya bbaasi nga okimanyi ejja bituusa wano ennyini weegenda bbaasi eyo olina okuba nga nnamu tegenda fiira mukuba ebintu bireke kutuuka ojja nnoonya ekintu ekiyina capacity nti bw'onooba osindika ekintu nga kinene ng'emmotoka ate togenda giwa taxi ojja kukosa nga ojja funa trailer so Katonda gwe yalaba kyoli be bazadde be yalonda abazadde bo despisinga because of your greatness bali greater okuleeta this greatness balina okubanga balina amaanyi ageetika ekijja mu nsi katuyina abaana abatuuliriza nga golooza oli mugezi nnyo omuzadde omusiru tebakulimba amagezi ennyonyi eyo gy'olaba mu bbanga amaanyi gayo ge gakyetissa kago kago alina okuba nga tasinga nnyonyi maanyi ebintu okutuuka kebe nga ennyonyi yeetisse emmotoka emmotoka zisobola n'okubaamu 10 kitegeeza ennyonyi emu yeetisse emmotoka 10 ge maanyi g'ennyonyi so omuzadde ono yakabazaala 5 ge maanyi ge as a child olina okusaamu Katonda ekitiibwa oyo akusindise mu nsi now delivery van erina okubeera respected tebakubaawo tewandituusa era tosobola otuuka otya era edda nga amabaluwa ge gatambula nga ge bakozesa okutambuza posta yalinga nkulu post office without it tewali communication bw'onoolaba essimu eno twetaaga essimu eno bw'oba nayo nga tetulina telecom companies tewali communication otawanira bwerere neba decoration olina kintu kiri awo kibanga bw'onoobeera oba n'ekitabo nga tekyogera tolina kyokikozesa kati abazadde bano respect ebaweebwa eva kwoli eyakusindika yagamba bano bassemu ekitiibwa kubanga tebaba kuba bo tewandiise so Katonda oyo gw'osinza bazadde bo gwe basinza alina obuyinza kyebayita authority bwe yawa ku bano yabagabanyizaako yabagamba mukwate mu ntuusize kati alinga ye atuuse nti bw'oba omuntu wa delivery nga bwe tugereza ku delivery nti omuntu waaba atuma abaana ab'ennaku zino omulembe guno baagala nnyo ebintu bya ordering online now ekitongole kye wasabyeko ekintu beesize ono okukireeta balinga bo era bwe kituuka bo be babanga abakituusizza era neneeyisayo yakituusizza ojja ogamba bano beeyisa bwe bati kampani gyengira neeta kina asigenda kuddamu kutuma kweyo website kati abazadde bano ekifaananyi kyabwe bwe bafaanana oba mumpi oba munene oba muwanvu si ye issue issue obusobozi bwabwe si gwabumanyi eyabatuma yabumanyi so bw'oba olina ekibuuzo ky'obuuza abazadde dda ku maviivi okibuuze Katonda omugambe lwaki wampa bano tobuuza muzadde lwaki gwanzaala nedda manyi obeerawo gwali muzannyo babyali biki naye era ebimu abaana babikola ng'omuzadde ng'olabira ddala mukambwe ennyo akuba emiggo mingi akuyombesa nnyo n'otandika okwebuuza mu mutwe naye ddala ono ye maama nzaala ng'oyagala kimubuuza naye tokimubuuze kati sinsi tosobola gende wa Katonda funa akadde tuula wekka fukamira omugambe naye Mukama lwaki bano ajja kuwa ansa katukomewo.
formula to getting your kids to eat their vegetables is simpler than mastering your ABCs. These super mamas cracked the code. Bachimala, hear them out. As a mama picket, I let my kids help select the vegetables we'll eat right from the market. As a mama tried, I set an example by enjoying and eating vegetables to get my children to eat them too. As a mama mix it, I give my kids a variety of colorful, deliciously prepared vegetables to choose from. Be like these super mamas. The secret is pick it, try it, mix it, and over time, encourage your children to try more foods and eat healthy meals. Become a mama wakabi and discover how to inspire your kids to eat vegetables with fit food. Tulimu back to school na you don't worry kuwanga chiri super duper. Next and big Saturday lonely, you are never left alone. Over primary, over secondary, over maybe just the daycare. There's no other bank that can give you a loan that is better. Chiri super duper, next and big is super duper. Chiri super duper, next and big bank super duper. Get a super duper salary loan to sort out all your school needs and pay school fees the easier way through FlexiPay, agent banking, mobile banking, or Stanbic app. Call 0800 250 250 for details. Stanbic Bank is regulated by the Bank of Uganda, and customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund of Uganda up to 10 million shillings. Terms and conditions apply. Salt FM bwetuba twegasse wamu ne MTN okukkiriza kwaffe kuba tekuyimirizika. MTN erungamizibwa Uganda Communications Commission. Abawiba omusolo nsalewo okusasula omusolo asembedde. Sasula omusolo gugerekeddwa ng'ennaku z'omwezi 3 Juni 2025 terunnatuuka. Weewale okuweebwa engasi n'ebibonerezo ebirala ng'osasula mu budde. Tolwawo kikoleko kati kubira URA ku simu etali ya kusasulira noti 800 27700 oba ku WhatsApp noti 772 0000. Thank you for paying your taxes. Uganda Revenue Authority. Developing Uganda together. Tuze tukubuulira ku birungo bya ssamo mmere n'oba maama ow'akabi nga bwe bubaka okuva mu Fit Food ng'obitegeka n'obigatta n'obifumba okugeza ettooke boobeze abaana balyagala nnyo ku bivaavava ng'otegeka ennyaanya carrot era obalage bwe biwoomera ku doodo abuguyaziddwa. Beera maama ow'akabi ne Fit Food. Introducing Salt Media app. You can now watch Salt TV and listen to Salt FM uninterrupted on the Salt Media app. Enjoy your favorite Salt FM and Salt television programs on your mobile device. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store. Access to the Salt Media app is totally free of charge. Salt Media, femunyo. Funo okumanya. Ng'omanyisibwa abamanyi. Mutambula n'okumanya. Otukoze bulungi okubeera ng'okyali naffe tuli mu program tambula n'okumanya. Omwana wobanga owulira bikutabudde nnyo ky'osobola okukola kufukamira ku maviiviigo obuuze Mukama. Tolina buyinza. Buuza muzadde. Lwaki wanzaala nfaanana bwe nti? Tobulina. Lwaki wanzaala ndi bwe nti? Lwaki nze siina kino, lwaki nze abala balina kino nina kino siggwe? Si yalina obwo buyinza. Ddayo waliwo eyakusindika yayita mu ye. Naye eyakusindika n'ayita mu ye tokweshoninga kino kireese ekidelivery nze. Kikoze nnyo omulimu omunene nti batuusizza. The mere fact nti wooli baakutuusizza. Kasitoba nga watuuse. Kyekikulu. Lwaki? Wali olabye abasinga bw'oba wali otumyeko ku muntu. N'omuwa ekintu n'omugana kintwalire kangeze nga mmere. N'agikwata n'agitoolako n'alyako. Abalala n'agamba byabulidde mu kkubo. Twabalabanga wano mu biseera bya COVID. Ng'oba okoze delivery n'atuuka wakati watumiza omuceere akasawo n'asenako ebikopo nga 3 n'azzaawo. N'alyoka yeeyongerayo. Tulina abazadde nga bali bwe batyo. Tulina abazadde abeesigwa. Nga Katonda bw'amuwadde era n'amugamba nti twayira kino mu nsi bw'akituusa. Abazadde abatali beesigwa be baluwa.
oli lubuto oli ku mwenge oli ku sigala ebintu byonna ebisobola okyusa omwana nga bw'alina okujja oli mu kutola Katonda kyakuwadde wali abaana abazaalibwa nga baliko obulemu nga sinti we batwe bajja nga gwe omuzadde gwe yakola damage wakozinga damage toli faithful toli mwesigwa kati ekintu ekiba kituuse nga tekiweze kubira yakisindise omugambe babituusiza nga tebiweze ajja kuwa refund bamanyi okola refund abamanyi okusindikirayo ekibadde kibulako ne bakijjuza okay kyovula bomwana asobola ozaalibwa nga talaba Katonda n'amugula amaaso muntu asobola ozaalibwa nga tawulira Katonda n'amugula amatu ne wabawo ekyasindikibwa bwe kityo to serve a purpose mu Bible mulimu omusajja yaziba amaaso omuvubuka abayigiriza baabuuza ono yayonoona oba kitawe yayonoona oba bazadde be Yesu n'agamba nedda ebyandikibwa bali bino tuukirira Katonda yali yamuleeta bw'atyo omulimu gwe gulabisibwe kati waliwo abaana abafuluma nga bagenda nga bafuluma afulumye mulema oba muzibe kati gweno bw'omulaba omunyooma n'akula n'asavinga papasi ya Katonda mu bulemu bwe nga gwatambuza ebigere nga gonna ogalina n'emikono nga kyakulema omuntu atalaba asobola okugaggawala mu nsi eno alaba n'atagaggawala emirimu gya Mukama girabisibwe kati omwana gwe atalina magulu tolina mikono tolina kitotawana na delivery van yogera ne Mukama lwaki bwe kibanga tewalina kuba bwotyo ayina obusobozi okukitereeza bw'abanga yakyagala ojje bwotyo ayina omulimu gw'ayagala ogugwe gulabisibwe ku bulamu bwo kyovola batugamba nti akwata ebisirusiru ebyensi n'abifuula ebyamaanyi okola ki waliwo enjogera ennaku zino okulabisa abagezi gw'abadde alowooza nti ogwanira nsomye nnyo nzomanyi nasoma nina masters degree nina okuba nga nkola wano ne wano n'okeera nga full figure presidential advisor nga gw'onoonya mulimu ne masters ng'akoma mu pitu beba abameera basiiba bayomba ne bakeera ng'omuntu yasoma accounting ali mu office za accounts akola omuntu n'akeera nga teyasoma kintu kyonna oba political science ng'ali mu gavumenti afuga nga bannamateeka weebali mu parliament qualification ya senior 6 lwaki si abannamateeka nga be bayisa amateeka lwaki owa senior 6 ayise etteeka erifuga looya tasomangako na ku mateeka tagasomangako yali mugayisa so gw'omwana tofaayo kyoli tofaayo bw'ofaanana tofaayo ku magezi go appreciate the van eyatuusa gihonoring giwe ekitiibwa gyebaze bannange we bali kuntuusanga bwendi kati ddayo eyatuma omugambe Mukama nze gwe wasindika mu nsi okuyita mu mukyala gwe bayita kisaa kyenzize nina okwemulugunya kiryoka ogenda maaso wa Mukama nga wemulugunya magulu gange gali bwe gati mu kirasi siyita lwaki omugambe nkusaba amagezi bw'atagakuwa galina kuyitaawo gwesoma kyolina okusoma omuleke kubanga yayina bw'oba droppinze out nga bazadde tebalina fees toyomba na bazadde omugabe Mukama emmotoka gye wayisaamu ntuuke yatuusa naye sisomye biganye naye kutuuka natuuka kati simanyi lwaki wayagala ntuuke ndaga lwaki wayagala ntuuke kati kyoba okola bwe tuddayo ku kwoyo eyatusindise tugenda lekerawo okutunulira abazadde nga sosi ya buli kimu kubanga n'obulamu tebasobola bukuwa tebalina buyinza bukuwa mukka tebasobola kuwa magezi wisdom Bible egamba is the principal thing naye agamba buli awebusemu ekyasabe asabe Katonda atamma so lwaki tagambye nti dewo muzadde si agenda okugakuwa waliwo ekintu kyekigira mu DNA
ekiri intellectual kibaita kyamagezi g'omuntu anti ebyoluganda bye bimu IQ yes naye ebyoluganda byonna gaba magezi tebakyawula ku wisdom so IQ eyo osobola ogisikira yes nga IQ eva mbazadde okay nga amagezi ga maama oba ga taata eyo IQ gyeri naye ekintu kyonna nga kiri manyi g'abantu Katonda akisobola okigaba okay buli ekiri manyi g'abantu omuzadde bw'aba gwe wazaalibwamu nga teyalina magezi ga kusoma aga class si wisdom wisdom yeeno teyakutta ng'oli mu lubuto teyalugjamu n'akuzaala n'akuleeta yeesiga Mukama kyompadde kyendeeta now ekintu kyonna omwana w'omuntu kyasobola okukola Katonda yamuwa amaanyi agakikola so bw'aba yamuwa amaanyi agakuwa amagezi ddayo okay basi gye wagiddemu yabadde eddugala ye yaddugaze ekipackage kati ddayo mugambe clean the package obanga kyennyanja ekyennyanja ekikulira mu bw'oba omuntu omanyi nti fresh water gano ge tulina Victoria gayina ebyennyanja ebikuliramu bw'ogenda mu gano amayanja amanene z'osanga seas si esinga ziri salty seas ziba salty esinga n'ekizibu okulya ekyennyanja kyamu nga kirimu omunnyo kyekimanya bwe kibeeramu omunnyo ne gutakibeeramu exactly Katonda yamanyi so bwe yabanga omunnyo oguli mu nsi tegwa contaminatinga kyennyanja bingi ebisobola okubanga gwe wavaamu mutamiivu mwenzi mubbi tekitegeeza oli contaminated era tonywa mwenge mwana atuulira kubanga taatawo yanywa tobba kubanga mama we yabba bino bye bagamba eyo just contamination ekyo tekiri mu DNA bino bagambe bye tusikira tianti alinga jajjawe gundi because naffe twakikiriza nti bisikirwa fe tubigane gwe bigane mwana gwe tokkiriza kunywa nkulidde mu nnyanja naye sigenda kuba na kuba jajjawe yali mutamiivu waddanga gwe kigane okay ekiri generation kiba spiritual okay bwe kibanga kiri spiritual still kirina amaanyi agakisinga omusajja wa legion eyalina legion Yesu bwe yatuuka Yesu teyayogera nti mbo omusajja alimu emizimu emizimu gye gyalaga nti Yesu atuuse gye gyalajana ne gimubuuza otwagaza ki ne gimwegayira agibuuza nti gwani jo gye gyeyanjula ntuli bangi legion mu ame oba mu numbers ekintu kyonna kye bayita numbers any number between 3000 and 6000 is a legion enamba esuka mu 13 so kye bayita legion is a number kati omuzimu ogamba legion kitegeeza omusajja aliko emizimu 13 plus nga tekisobola na kwennyonnyolako mannya imagine Yesu ali awo awulira nze gundi n'omulala ne gwogera kati emizimu 13 ku muntu omu now lwaki tugenzeewo nti olabe yaliko legion kati weguba mwenge gwonywa mwenge just kintu kimu waliwo omuntu gwosanga nga munywi mubbi mwenzi ng'alinga balaba ng'alira ndowooza legion kubanga buli muzimu gulina omulimu gwagwo nga bola n'ezimalayika ziyina emirimu so emizimu gino egyagwa nagyo giyina emirimu waliwo ogutamiiza omulala gugenda kukola ki byonna now legion emizimu 13 gyamwegayirira ne gimuga waakiri tusindike mu mbizi nga tayogera tannagigoba naye gyo gyamanya amaanyi ge now emizimu gimanya amaanyi ga Katonda muyite buyisajje kyonna ekiri generation ng'oli mwana ogamba kino nkirabe ewaffe gye kiri mugabe Mukama ekyo kyo kikoma kubali tutandika omulembe omupya naawe this is another generation nga bw'owulidde nti generation eyo kati ndala kati naawe omwana byonna byogamba nti waffe baali tebasobola kino tebasoma math tebasobola kino Mukama mugambe tutandika nze naawe omulembe omupya omugezi si mutamiivu tegulwala cancer tegulwala pressure byonna byolaba ewammwe gwagamba Mukama kye mulina okukola so kati omwana bwe kibanga kiva wammwe kiri spiritual tandikisa ku mulembe gwo okukiriyalinga ejijja
Okay. Olutalo lulwane leero so that abajja baleke dulwana. Okay. Kati omwana teriyo malaika nto na nkulu. Teriyo mzimu muto na mkulu. Ne mu relationship ne Katonda. Talina mwana muto na mukulu kasita omukkiriza akola mwonna. Okay. Taliko nti sikolera mbaana bato, sikolera mbavubuka, sikolera nkolera mbakadde, nkolera mbano wonna akolera buli amwesiga. Kovola batugamba buli anoonya analaba. Buli akonkona anagulirwa. Buli asaba buli na ufena tugwa mu buli. Oba oli muto, oba oli wakati awo, oba oli mukulu, oba oli mukadde. Tekuli age limit. Tekuli. Kati omwana ebintu ebimu nchiwo omwaka ogumu tali ku radio kati. Tabitegeera. Na ugwategeera buli kizibu kyonna. Kitunulize Katonda ye sosio. Je wava bano nabaleta toyina magezi ddaye uwe. Toyomba na delivery. Tolina mmere fizibuze dayo. Okay. Ekyo omuzadde n'omuzadde olina okusaba Katonda. Naye omwana ono yiga okwesiga Katonda nga ggwe. Lwaki bw'osoma Bayibuli tugendeko mu Bayibuli mu Samwiri yiga okwesiga Katonda nga ggwe. Yiga okutandika okuzimba enkolagana ne Katonda nga ggwe. Bw'ogenda mu boyingira chapter, I think chapter First Samuel, second. First Samuel. Okay. Bw'otunulira chapter 2. Okutandikira ku lunyiriro lw'18 lukulaga obuweereza bwa Samwiri nga mwana muto. Nti omwana ali mu yeekaalu, maama we yagendanga Yesu n'amukyalira, omwana yakulira mu maaso ga Mukama. Naye bw'ogenda awo osoma okuva ku eyo verse tukuwadde okuva 18 kubanga ekyandikibwa mbasagala kupiikinga mu bupiikinze. Verse 26 eyogera bweti, and the child Samuel grew in stature, in favor, both with the Lord and men. Omwana Samwiri ne yeeyongera okukula n'aba muganzi wa Katonda era n'abantu. Now omuntu omuganzi ayina okubanga ayina byakola n'afuna okuganja. Abaana bemubeera ewaka okuganja kwammwe mu maaso g'abazadde kuva nnyo mu ebyo bye mukola eri abazadde. Omwana omujeemu taba muganzi. Omwana omukozi w'emirimu aba muganzi. Nti waliwo ekisa ekikubaako ng'ebintu byonna byokola ne bisanyusa omuzadde byokola. Kati Samuel yali mu nnyumba ya Mukama ng'aweereza Mukama nga muto n'ayongera okula mu stature kitegeeza mubiri. Omubiri gwe ne gukula nga banogamba olina emyaka bwe giti. Naye batulaga nti n'okuganja yagenda yeeyongera. Ogenda weeyongera. Maaso ga Katonda n'abantu. Eno relationship temwali mu Hana. Hana yalika. Yajjanga buzina amuleetera y'akagoye. Taata we Elkana nga naye alika. Vlabanai. Eno relationship yiye na Mukama Katonda Samwiri basobola omusuula obusuzi mu church n'agaana n'ajeema ng'abaana ba Eri. Bali taata waabwe ye yali omusumba wa Samwiri. Bo ne bajeema. Era Katonda atulaga nti abakolimira. Lwaki teyakolimira Samwiri? Samwiri yaganja enkolagana ye. So ne bw'onoosoma bw'osoma chapter ey'okusatu etandika etugamba the boy Samuel, not the man. Boy yali mwana. Now etandika egamba now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli. Kati obuweereza buli mu buli kimu ewaka gwe kola mirimu. Bwe buweereza bw'olina kusaawa eyo. Togenda genda mu yeekaalu kubuulira njiri. Naye bw'onooba owumudde mu church osobola ogenda n'osimula ku butebe. Oba mu Sunday school oba mu church mw'osabira osobola ofuna ky'okolaawo mu church ky'ogamba nti kankoleko kino. Nga n'omusumba mwali asoga ono mwana omuto bannanga alongosa n'obutebe. Ewaka olina obuweereza. Obuweereza obusooka Katonda yabukuwa
buli mateeke 10 honor your father and mother. That is ministry. Mwe buweereza obusookera buli mwana. Ona yo father and mother. Nokola emirimu emeka mu church. Nga Katonda tomussa mu kitiibwa tolina bweza bw'okola. Weerimba. Mu church osobola okuba omuyimbi mukwaya, osobola okubeera asha, osobola okukola ebyo byonna byonna. Kasitoba nga tomuhonarinze. Hona ewa Katonda yeeno. Byakugamba okukola byokola amateeko gakwata nga bwe yagamba. Toyinza kubanga eri ogenda n'oyenda. Nojja n'oweereza n'oyimirira no kitoti n'oyimba n'ogamba nti kati ohonaringa hona sije ejinemi tusooka mu kiri ekiragiro. You obey. Now omwana kitawo ne nnyoko basangamu ekitiibwa kye kiruwa kye bagamba okikola. Tovumaganyisa linnya lyabwe. Erinnya lya Mukama tolivunga mumaganyisa kati awo kwe kuwa Mukama ekitiibwa. To honor God. Ona kanono kawulikisenga akapya jendi. Ona etandikira mu obeying. Yes, it's obedience. Kisache wegamba nkuwa ekitiibwa nga sikola byongambye sina kitiibwa kyenkuwa. Kuba akafananyi nga tugamba nti bannanga bami baffe tubawe ekitiibwa naye ng'omwami wagamba togenda wano ogenda. Is that honor? Now tokomyako ogenze. Oliye erinnya lyo olivumaganyisa oyo mukyala gundi buli lwe bateekako mukyala gundi erinnya lye lifa. Now abaana bahonaringa abazadde mu obedience. Bahonaringa abazadde mu obedience njeje batali basigala bobeyinga yagamba ki mu situation gy'olimu. Kati omwana atuuliriza buli lwogamba nze omuzadde wange musaamu ekitiibwa kye yagamba okikola nga taliiwo. Bwagamba weewala abalenzi bw'aba taliiwo obalaba then eyo si hona. Hona tugiraba omuntu okusinga ddala nga taliiwo. Wano obeera just person pleaser. Waali andaba. Kabandabe. Kyovola bwe jasanga omuntu nga decency yonna n'empisa zonna ziri mu yeekaalu afulume. Balowooza awo Mukama presence waali abalaba. Nze mukyakisingiramu na bumini. Nze musakisinza we muliramu. Nze mukyakisikola wenti. Mukyakisikola wenti ate ng'ofulumye. He's the same God. N'ekintu kyanjukiza. Ayi saagala kukola lugambo kankireke. Kati omwana sache naye kale kati gwe omwana atuuliriza buli lwogamba nti nzisaamu abazadde ekitiibwa ekigambo kyabwe kikwate nga bwe tukwate ekya Mukama oba weebali kyekiraga nti obasaamu ekitiibwa. Bino bye tulinda manyi otwalinga abato atubeereyo ne tusooka ne tuzannya ne tukola byonna tugere ssaawa bazadde ze banaatera okudda ne tufubutuka emisinde ne tupakuka ne tukola emirimu ne tuwulira nga tukubagana mu buli kimu. Bagenda okutuukawo bati papa kafena tutereezezza bambi oyo yalinga kabampaani kabampaani omulungi talinda ssaawa z'abazadde olumirizibwa muli kamba kitukana kibeera kitundu kuggwe asooka nabbikola byonna buli kimu ne kiggwa gamba buli kimu kiteredde. Yes ayabas omuntu atassaamu muntu kitiibwa asobola omuwulira byonna binabyogera n'atabikola ng'alinga agamba era atuulaawo omwana osobola otuula ne maama byonna n'abyogera n'otuula essaawa 2 n'akubuuza ompulidde nti ye katulinze amatu gaakoze omulimu kubanga Katonda yagakuwa katukulinze mind yeekole ng'abaddeyo ng'agamba gwe nno weeyogeze byonna byogera. Kyovola bagamba oyo omwana muwulize. Bamala kulaba byokoze ne balyoka bagamba oli muwulize. Obuulize bwe bategeera okoze. Omwana atali muwulize awulira buwulizi kye bamugambye ne kitambula ne kiyitawo. Mutima gwe tekiyingiramu. Nawo Katonda atusaba hona. Yeah. Do you honor God? Yes, I do. How? Do you honor your parents? Yes, how? Tugenda kikubuuza. Emirimu ebale gikola kati akutadde ku ssomero. Gy'atali tulage nti omusaamu ekitiibwa. Ovume buli musomesa. Then tomwa kitiibwa. Erinnya lye weetisse nti mwana wa gundi.
oli mudivu maganyisa era ate obeera na mubi nnyo nti baganda batandika olowooza mwenna kyekimu lwaggwe kyova olaba omukristaayo omu akola ekintu kimu ne balowooza ffenna bwe tuli ne bagamba abalokole naye ng'omuntu tasinkanangako makula yasinkana kisa kye lwaki omu yavumaganyisa kyova olaba bw'osoma Tito 2:3 paka 5 ye Katonda agamba abakyala bakulu okuyigiza abaana abawala okwagala mu baba baabwe abaana baabwe okubeera ebyo byonna n'agamba ku endi agamba so that my name may not be blasphemed kubanga omuwala gwe musindise mu bufumbo avumaganyisa erinnya lye liri ku kkanisa abawala abakatuliki kisa kye nno gwe baliko tebafumba bavuma lwaki buli ogamba omukatuliki ekkanisa yonna ogigaseeko then ozizzeewo Katonda kyovola bwe yasinkana Sawulo eyali ayiganye ekkanisa yamugamba lwaki onjiganya namubuuza gwani gwe njiganya namugamba nze Kristo ekkanisa gye tuyita ekkanisa yaliwo kati erinnya lye weetisse omwana ye muzaddewo bavuma muzaddewo lwaggwe bannange ekyana kya gundi buli gundi erinnya lye baliteekako now buli lwogamba nti you honor your parent obey please obey abasigadde ffenna tukulabye bukulu nsobola okujja ne gamba ekigambo okikole bazaddewo bagamba ki kye bagamba nange kyeggamba bikwatagana bwe bate bikwatagana twala eddoboozi lya muzaddewo Katonda ekagwa ajja okubalira tagenda kubalira bantu balala ku kyalo tagenda kubalira baana banno omuzadde yagamba ki kubanga omuzadde ono gwe yeesize akola omulimu gwe ku nsi amwesiza ati oyinza okugamba nti yeesiga ati omuzadde bwe yatonda Adamu yamugamba byonna ebyo go and have dominion kulabirira to take care fuga okufuga kuba kulabirira so omuzadde ono yamuwa ekyo kuggwe ayina obuyinza kuggwe okufuga kyovula ogamba ne mama afuga bubi obufuzi buli mu mikono gye bubwe gwe kola kyagambye genda ku ssomero soma abalenzi baleke odze report omugambe kyewangamba okukola nze kye nakola nkikoze buli mulimu gulina empeera bw'aba omuzadde agambye genda webake n'abalenzi komawo mugambe nakoze kyewangambye kyovola atudde amaaso ga Mukama ntimugamba Mukama byewangamba okukola nabikoze era yagamba well done faithful servant kyembadde njagala okuba kati omuzadde nga byagamba omwana byakumuwabya tebikwatagana Katonda byagamba kati awo yakola atya oddayo gye twatandikidde gye wava eddoboozi erisembayo consult him omugabe bangambye kino gwe wawa okundeeta mu nsi ngambye nkole kino nkole kyovulaba ne mu mateeka g'ensi amateeka gonna galyoke kasita tegasukuluma semateeka teriteeka lisukuluma semateeka era baddeyo ne bagivisitinga ne bagamba alino terisobola kubaawo kati limenyebwewo lwaki likontana ne semateeka naw etteeka ly'omuzadde lyonna erikontana ne bayibuli toligondera liveeko ye semateeka waffe gana gasigadde ono yagataddewo nawe olina okubeera omuvumu kati obuvumu okumanyira ddala nti kano ke twasoose nako gye twatandikidde look at God as your source. Kati munnange waliwo abazadde naddala abazadde bano ab'omu church mwana akulidde mu church bana abakuliza abaana baabwe mu church fenna gwe tugamba oyo mugudugaalo omwana mulungi yakulidde mwana tumulabye mbazadde be bagundi na bikimu na bikimu kati omwana engeri gyabeera nti ye teyazaalibwa nga mulokole teyazaalibwa nga amanyi Katonda ayiga muyige n'abeerako ensobi zaakola abazadde mu kubikkirira ensobi ne bamugamba twagala okole kino ate nga bebongera omugamba byongera kukola ki mistake upon mistake banga two wrongs don't make a right naye nayongera kwongera wrongs kubanga abazadde bagala kukola ki keeping ka image kano
akomu church mwana gwe in a relationship yiyo ne Katonda wo kati awo olina okuyigira nti relationship olina gitandikanga yiyo omuzadde ekintu kyoyina omusaba musabe Bible mbintu byakugenda kusomero naye amasomero gatugondezaamu omwana gene Bible nawo Bible gye bakuwadde gikozese kyekitabo mwosobola omumanya ku Katonda ogosinza buli lwomumanya oba weezuula buli lwomanya abaana abasinga bw'oba tewakula na taatawo ensonga lwaki obuuza taatawo yagala kumanya gwani gyova ensonga lwaki oyagala okumanya taatawo yaani kitegeeza ogenda manya ekikakyo ogenda manya baganda bo ogenda manya bajjajjaabo ogenda manya mweyisa mutya obuvoobwo nawo buli lwosoma Bible n'omanya Katonda ogenda manya baganda bo ogenda manya obuvoobwo ogenda omanya byeweddira Bible eno ekuwa kyeweddira nga bw'olaba nti neddira lugave sirulya kasita omanya Katonda weddira ekibi tobba toyenda ebyo byonna obyeddira gwe muziro gwo ajja bikubuulira so munoonye weemanye noonya Mukama weemanye it doesn't matter what age you are at ng'omwana gwe batadde ku radio nkiwa nti osusse emyaka kangeze 8 10 kale kaŋŋambe 10 otegeera bye tugambye egyo emyaka gikumala okutandika relationship ne Katonda wo enkolaganayo ne Katonda wo gwe nga gwe si kulwa muzaddewo ku gwe nga gwe you are old enough to not know ndi mwana wa Katonda Katonda yampa abazadde nino bawe ekitiibwa ate Katonda ye byonna mu byonna era yagenda okuyamba abazadde bange okumpa byonna bye neetaaga okay akataleke eri omwana waliwo olugero it's an African proverb olugamba a child may grasp its mother's breasts in play but not his father's testicles akosikategedde n'akatono mu muzannyo omwana asobola okukwata ebberi lya mama we n'alinyiga ng'omwana omuto tasobola kukwata ze bayita ball za taata we olina omanya limit w'okoma ng'omwana olina omanya w'okoma nti ne bw'oba oyagala kwanukula muzadde ne bw'oba oyagala questioninga kye yakoze ne bw'oba questioninga decision ye know your limits si gwe muzadde wa maama wo si gwe muzadde wa taata wo they are your parents ate era bwe bagamba nti bakwano bo era omanya w'okoma mukwano gwo osobola omuvuma ng'onyiize ono tebamuddamu ono bw'onyiga tovuma kubanga ye aliko ekikolimo mukwano gwo taliiko kikolimo ono aliko omukisa so olina omumanya w'okoma ng'omwana nti maama anondedde essomero siryagala nkoma wanga mubuuza kyetugamba ddayo wa Katonda omubuuze nkole ntya mpa amagezi nsobola okuhandolinga situations nga bwe zizze bulungi bwe mba taata ayomba nkola ntya bwe maama ayomba nkola ntya bwe baba basazeewo mu ngeri ennyigiriza nkola ntya Katonda yekka yalinaga amagezi gwe mwana si gwe muzadde ate si gwe muzadde wa muzaddewo n'obeera okuze ng'olina amampaati gatya maaso g'abazadde bo oli mwana